يوم الدين original Olulimi olutali lulwo tekiswaza bw'otalutuusa kyolinawo kyoyogera lwe luba olulwo abati abaana bano tubawa ku muzindaalo nabuka nabuka bakwatagana akulu emboozi eno ekwatagane temunyumya bintu bye tutategeera munyumya emboozi nga mwenna ebagatta so si bamwe kunyumya byamwe na bano byabo I'm sure to win this competition. Embozi ya mwekwatagana naba munyumya nabali munyumya ga munyumya nabali so tikutu temutujjako. Hello guys, how are you? Are you fine? Yes, we are fine. Are you settled? Yes. I'm saying you are not settled. You are upside down. I don't know what's the problem. I had a question. You are settled or busy? You like perhaps it can be. You like persons who are got behind there for long call. I don't know what's the problem. behind the hall. Have you appeared? The wall. No, we can't. You guys, it seems that you have feared this thing. We can't fear because we are optimistic. Who believe that good things? Yeah? We are optimistic. What? We are optimistic. Oh. Is the person who believe that good things will happen? Yeah? In someone's what is that? Optimistic. Optimistic. Yeah. Optimistic. But you know what? The word. Experiment. Zero musanvu tano munana chendamu munana chendamu bili atano mwenda. Zero musanvu tano munana chendamu bili atano mwenda. Abana nebete kateko kasuka anthem wezi wangula. Ezi gule nsalo. Akasuka anthem nebitala nebi wawalini zibu kwaka okuchusa lanji. Ewa nebi agalo mwakila red nebi aka green. Chitekeza tibi mutande. Mwono mamu insani self-contained na alumba. Naluma si chembuza, kusente wange volite, kusera wange vyo tute, katamani kange kano kenina, kaliza nyamu kodine kawalako. Mutataiso mtu sikumanyi wa musanze. Bukia kusinga na mubamu singi kasu. Na inge mbozi zari zinyumia, agapyo waji. Omugundi ono ali nyumya kodi ne gundi. Mchesu bo, tulisikaye mchesu. Nemunewe. Nemunewe. Hey, kuchanja bwange bolide. Aya, katamani kange. Hey. Kalizanya. Kumba na twa party 2. Liana, madensu vila, chumana vada agenda kufuzo li. Tine abantu abakulu wetuta niko kudumira abana abato. Hey. Hey.
okutani koko kwe yingi. Zambia kata inza kwe, kwe twa. Hey. Kwa natucha na kutucha. Watu uise obwana. Hey. Kataba nikangu. Hey. Habana abato. Habana menako zinawali sapu. Haa. Ogamuna ngo kwaje bubinyo falachaja abakuru batani ko kudumira abana abato okwenyigira mmezanyo bwejiti na yero mwana mutoto yeta akakutuma kuzanya kiba kirungi no bwetwalira omwana mutoto yeta ah osajja hadi pigi sikini ayam kabegini epoko flyer action packed food tayadi. No, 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 sakam seasoning. No, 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 sakam seasoning. Kakati tukenda kubaba dembe kubanga, esene rimu ne dembe lo kubanti yikole na Dembe Freedom. Omwana wagenda kusekende wa dembe, okuleta second party, woku chusa first na ajiza mchituku. Hey, kakati autubale kende mkara au ensi, uliyame ringa achara u. Aya! Oyo abadde nkalu byegodo netulumba ewo mwana mulenzi meter box meter box nalumba akabali kange kantuma ekipa ya soda na majabiri nembireta ya tabuka one part of soda talk eggs. I talk to them, I tell you. She told them to find what she wants first of all. I'm working with them. What you went as in Barcelona, which I come, Bazze? That's a cabin in Zibrayo. Barcelona, I walk to Teveramugol in Nya, a one room pira. Natural number one of Lenzi, do I say? Cabotongo. Cabotongo. Evia Tepo Viantama, in Santa Fe, Vintania. Yanuma umutabani, bwe nasika yonji kongole, jeni naduka anti vyabu. Nitumuwa party tu. Nageza koku mugoba, mukwate mukakanye. Enduru ya yongeza, abadu kilize bawera, bansa kate ya wera. Imansa kate migo ya wera. Fetuba tute kakati muka kukuju. Kakukuju, kurugora simba, tuba tuwala mkarango. Buliomu atuletera akalango akagenda okumukumulira abantu okujja okumuwagira singa abaisemu okutuuka eruwero ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwokutaano tutandise n'omwana omulenzi gwe bayise self-contained kayimba kikoyisaamu akalango ko na bebe cool nalumba na ye abantu b'ekisoga muwulire. Na ye, abantu be mukono muulire. Na ye, abantu be weyogerere muulire. Na ye, nkoko jeruwo nawo muulire. Na ye, abantu be banda muulire. Na ye, ogokutanunga mukaga tulagawa luwero. Mchifo bakiyita batya ndi mulodi. Ensimbi ziba mmeka mutwalo. Na ye. Abekisoga muulire. We, na ye, selefun konteini kunene ya lese. Nitulumbo mwana umulala, gwebaise. Nkalu biegodo. Na lumba, ruimbachi. Koyo kwegomba file bongo lilitaya. Wavu wanuma nyo weda,
mweyambulira ko kundi mulodi kulomu kaganga mukago gokutano mwenamba sabye mujje nomu waloli yanchawa naye muise yabeyo osanga tuliddamu ne tweyagala nga mfuso musajja ayagalikako mwenabale kiboga kati mbayita mujje tubalage kye tubakiza bonna abanyogoge nga bali ku macupa ng'emizindalo gigenda mujje mumpagira kiboga temunswaza nze nkalubye eggodo ayagala okuza kibogeno ku ntikko naye nno maama yeyagaleko nja kutoka ya mujja kusanyuka buli omu akuba akalango mu ngeri ye akalabika akamukowolera abantu nkalubye eggodo nyoyo netuka ku meter box netulumba olunga nambudde okutuse n'enjala mbasuubiza busuubiza ku nimuloodi nti mujje emikwano gyange mwenna nga mukaaga omwezi gwa meyi kyo kituufu nzije kuwagira muntu mulala atali nze jjukira babiri ttale babiri ini omu ayita mu supa omu ayita mu regula kati tulumbe buli omu atulondera oluyimba tutandise ne mwana mulenzi self contained luyimba ki mu nnyimba zonna z'olina ze watuyimbidde ne z'otannatuyimbira lw'ogamba nti luno bannange dobanyumira mba nansuwa amazima mujebale the self munno wasomesa yiga enze musanyusa nyiri ddoboozi erinnyoza nyakiwakana ninawo byenziza okunyumya gwe kakana anawulira n'osuula ensi ekugunjule yesaala gye nsabye amazima oyita obuzigo nabwetemtwala yesiba ttawera onaatibiriza ng'ewange waayita okugenda nalowooza ogenda mwekubeekube kampe kukyadamu kutuufu nga muti amazima nayambibwa olobaawe zumye konze lazima ndyako lwana dayana abekyefa kwako bwe yayingira nanga kajine nkasiba konze lubaze yenyogeza mu sitiriyo konze ba labanno bonzisa amaddu kyokkanye kitamu kya bannaabaana omutakinya bonzisa aya namweteme yali yabala nayitawo banuwininwagi nga toleeta nagiraesiba tawulo ku muzigo gwe yali apangisa mwana muwalenzi ono oye self contained ayogera kiddingana muka intro k nti omwaka oguwedde yeeronda abantu ne basaalirwa lwenkajjukira nti ma waliyo omutendera gwe tuddako gwe guba ogw'okweronda omwana wabeera yeeronda yeekasuka mu nsi oba yeeronda yeefulumya kale ono self contained y'omu ku abo akalulu yeeronda yeefulumya ye nekibeera bwe kityo era kyagaa nti mwawulira nnyo ennaku ne tulumba omwana omulala gwe bayise buli omujjukira wanajjayo yiiti ye yiiti eri luyimba ki mukyala kandida mukyala kandida wakyusizza kale kakyusizza nga tulonya waliwo omwana mulenzi abakolamu omulimu eyo mukawefubego muliko okwagala okukyaza JGM Science Foundation mu musomo ogukoleeza ekikomi kyabaagalana n'olw'ensonga eyo nga mumaze okwekenenula obulungi tujja kubanga ensonga eyo tugigolola era mujja kuba musobola okufuna omukisa ogwo naye nga mu kaseera kano twongera kujjukiza bujjukiza bantu b'eruweero nti olunaku lwa easter eno ondupalaka ne FMMFC tiimu eyungidde wakati wa luweero ne nakasongola lwezigenda okugaba mulamu ogusooka oba ennyingo esooka eya nabansasaana ono tusuubira nti nomulezi wa kristu atali mugoberezi wa kristu gwero lunaku lujja kubeera ngaolwa bulijjo ojja kuba ofuna ekyemisana mu budde obutuufu noba oyagadde oddako ewaka ogaala kuoba okozesa obere nga oteekateeddaa okuleeta akamwenyumwenyu n'essanyu eri omuntu oyo gwesimanyi alibeera namukisa alifuna olugoye kusukka mu lumu naye kakasanga gweyo naagenda okujja okulaba omupiira olinawoko ku lugoye olwo twongera okutangaaza siteka bw'obanga olina abaana olugoye luyinza n'okuba nga era lwa mwana muto n'abaana abato nabo tubalina bangi mu kitundu ky'eruweero kyennyini ate abayinza okubeera nga bali mu bwetaavu engoyezibwa kale ketugenda okuyita akatale ak'obwereere akasoose mu luweero abantu abali mu y
nejja mu kitundu kubanga laabwe yazukusa omutima omugabi mu bantu b'eruweero bonna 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 naye yali takolangako ku kyewuunyo kya kugaba ku luno n'akikola ng'onoonya ebyewuunyo bingi nnyo aba wano yes bachiefs aba wano olunaku tuwandiikira mu kifo bwekiti tuyinawo emmotoka bweziti abagenda esente bweziti kati zemesagi zenfuna katikatikati zenjagala era buli chief genda musimu yo naawe weddasaba okubeera chief genda musimu yo ontegeeza ekitundu kyoyagala okuwanikira bendera okubeera chief ombuulire owandikira mu kifo bwekiti mu charging asende bweziti emmotoka muyinawo bwezi nebweziti kati zemesagi zengenda okujja nga nsoma sindika message katikatikati ku 0752 18 82 04 ngambye 0752 emu munana munana biri zero nya kati sindika enteekateeka yo bweyimiridde ku kutambuza abantu kubawandiika obawandiikira wa sente mmeka musimbula mutya kyendiko kati weebale nnyo atandikiddewo okola ekyo tokuba ku ssimu eyo weereza buweereza meseji bwokuba era tewali ajja kugikwata otawanira bwereere kakati katweyongereyo okuseka kibeera okubanga saasiiba kutaseka nasiiba mukiwetesetesotya okujaguza amasukira ga yesu kristo era tulinda mukimulako kituufu pasikala mulundi guno oli wakujogamu n'abakristo banno awo mu makaago oba ku kaaloko ne kavuwa kagwirewo emitwalo 3 wetu buli muntu olimuwuliriza wa lubogola simba nga buli lubogola simba weddiza abawuliriza baye kuyitako oba olimu abakiika esinga okifetere batuliiko lono gwe mukisa gwo kati nawe wewangulire kavuwa emitwalo 3 zawuliwo oyongereze ku pasikaayo oteekeddwa okuwuliriza lubogola obudde bwonna mu pulogulaamu zaffe ez'enjawulo omulimu ensango no simba takisi tokamalirawo mukulikeeyo oba neeyimira byange olwolinaera oluyimba lwa pasika era bw'olwuwulira wasibye olwolyoka ondugeza emmeeza n'abantu bwe batye kati weekumire ku lubogola simba wandiba omuku wannamukisa abaneewangu eyakavuwa pasika kati ove wano atundike makabula obungi Paramount Distillers be bakolera Royal Vodka, Royal Gin ne Royal Whisky. Bugira machupa ga muse ebibiri ne muse ekikumi wamu ne sakets. Ku sakets za Fenichupa, ku n'akabonero k'empologoma tegureta hangover ate nga gujjudde eddekende. Osobola okufuna amaduuka wonna agakwetoolodde oba kuba ku noti 7024426 oba noti 392076 noti 57 oba genda ku factory yaabwe esangibwa ekiteetikka mayiroozi 7 ku Gayaza Road. Bulijjo tubagamba nti ekifo kiri kimu kyokka mw'oyinza okufuna buli kalonda w'ebinyisa by'ensusu z'abakyala ab'omulembe tuba tutegeeza Mirembe Boutique. Mirembe Boutique kati era tubatuusiriza akazigo Loreal Revita Lift akakujjako enkanyanya ate ne kagumya omubiri era tulina Loreal Revita Lift Eye Cream ajjako enkanyanya ku maaso ate ne gakoma bulungi. Tulina Garnier Skin Active oyo nno ajjako namakula n'ebizimba wansi w'eriiso. Tulina Olay 7 Total Effects oyo nno ajjako enkanyanya namakula ate n'akugumya olususu kwenna n'oshanana. Si kyekyo kyokka ate mmwe abatali International Damage Day of Freedom lulimu lwa mukaaga nga mukaaga omwezi ogwokutaano akeesakeese n'omutwalo gukumu tukira luno olunaku lwa kusala damage tulyoke twesuuke nimuloodi nga tulinga abaloodi mu bituli otyo ne tulumba tusooke gweyita mulimba ki kadda nyuma tusooke tujjewo wakadda nyuma kabootongo engeri n'oli gye yabadde wakadda nyuma tulaba ate abalala mukulu sooka ofune omuzindalo dda wali tula wali akadda nyuma tulumbe ono ayita mukadda nyuma ye kabootongo omulala yayise mukadda nyuma yabadde self contained netulumba kakati kabootongo tulabe kyaleese mukadda nyuma tugende mwami kabootongo tugende bannange nnasomerwa oba kibala kyannaba kiikye tutakkuta ekitugwiranya buli gwolaba ayina sikaati n'olulunkana n'osikasika abamumu ebulungana obutoote mu butaliza newegayirira n'okululanga abozaamu nkazikiza
yowange tali nyama kyoba olulunka n'oweeko ne bakaddebo ddala kiki ekikwemazaamu natabulwa buli eyita ennume eteekebwa ku kiyoya nze we nnali nsula wali waliwo ekiwala eky'ebitiggula nga kitabbira ngenda okukyeggala nga nkirimbye n'empeta mama w'abaana n'agwa mu masala gye yavumbuka namwekangali mu maaso nange saamanya yatuuka mbaka nambuuza naye abasajja kiyite mukkuta kiki kye sikuwa amazima ne mwanukula nti mbale ndoza nzuule ku mwembyakera manye n'alina akatono n'asikirira nambaka abasajja nkulu n'asikaasika nalaajana kumbe ne nazaala wange teyali wala ndaba wajja alaba olubaze olwandaba yadduka akuba nduulu ng'alaba essota olwo nno ng'alabye emabira jjukira ndiwerere nga basajja nkulu yeewuwa kumalaaya tinanga empeeza nga temunnakaayana enjumwe tulisaagigula ne mwanukula tirinda okusaba ssente bino bimala ogonjoolwa nanzikirira yeyambaka buli maawa n'anyiga nnyabo enduulu neddamu okulaya ndaajanye ti ssente nziina naye zirimu empale maama w'abaana gyakutte koowe wange olumbawe saakinga naye kateri mafuta n'ayabulira neesigala ng'amalayo alimu okuncunya mumiranga n'okuswalukuka neegayirira nga bwe mbalimba ebyobwenzi siribiddira naye nga bivakaani olaba bikolewa abakulu banaabazeeyuse atenza kyalimu ennyingo olwo naluwona naye gwoyizeemu ki balikubira ennyondo yoyo mwana mulenzi kabootongo bonna bayise mu luyimba akaddanyuma olwa hamani basudde eha aha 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 bali bana aha bonna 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 beegirisiza muhamani basudde wewe bannaluweero nakasongola n'ebitundu ebirala simba eri muku onduparaka nefemwe otunula ebyambalo byoli mu kiseero ng'oyingira omupiira ebyambalo byonna ebigenda okuŋŋaanyizibwa ku mupiira gw'onduparaka ng'abalina yo tugenda kubigaba mu katale ak'obwereere abatali wali hotel wali mu kikubo yona yona ojja kubeera nga osobola okukisangayo tuwuliremuko abaana bawulira otya hello mugalange sekabirani isekabira olimbo sikatide hello wanjisebo aha bakabi nnyo aha kale ku ssimu zezo zennyini zironya emu nya taano nya satu mukaga mwena musanvu alo ziri kukolaga nga alina okugenda mangu azinoonyi mangu nnyo mu banka yaffe alo ye ssebo kale ssebo naawe okuliriza ani otyo freeman takoze eki ajja kwofiira kale hello netubeera nga atulumba okubeera nga tukola bwe tutyo bannaluweero nakasongola n'ebitundu ebirala radio simba eri mu kkubo okujja okukuza nammwe essanyu ly'amazuukira ag'omwaka guno twegatteko mu ssanyu awo ku kisaawe ky'ekasana luweero nga tugabula essanyu ery'omupiira gwa onduparaka nefemwe mfc naye ati waliwo n'essanyu eddala eriva mumwe mwennyini ly'essanyu ly'okugaba omwana wa katonda yagaba bulamu bwe owali ogabye eki godistendo okukusaba otunula ku byambalo by'olina empale saati kitete
bei bulauzi nebirala obeko chogaba tolonda muchambalo chikadde obula londa mu kwecho chosingo kwagala oje nacho kumupira oje chiteka muchisero ngoyingira omupira ebyambalo byonne bigendo kunganyizibwa kumupira gondo paraka ngabali nabawayo ate tugenda kubigaba mukatala Yensi neimbira byange abana balenzi twicha aina obabiri ababadde tebannakooka omwana omulenzi gwe bayise nkalubye egodo atene omwana omulenzi gwe bayise meter box abana bano jukira ntwagala ko babiri abalenzi tutwala babiri abawala tutwala babiri meter box ogenda kuimba rimashi onyamba Dayo kuloba de wagambi. Echari musabo. Echari musabo. Okay, netulumba tusosene. Netulumba tugende mwami nkalubye godo. Tugende. Njagala nduko muguwa gwango gwebigo gwantege namba musambu wamwe. Mani wena mutegera nganga twala yeziko manyali sala nnyo mukiya. Alina obugendo gendo obwabeerako ng'ayagalala mbule ku bantu. Eyo gye namutegera nga twala yeziko manyali sala nnyo mukyukyu. Njogetega omutego gwange nga guliko eddobo ntegawo we musuubira sitama. Olutula ku ddobo ati tumuzinga mbulangiti ng'olwo amagatto ge tugayira mafuta. Kyokya ebiyenje byonna. Galina mu nyumba tulongoose ekizimbe kyaffe muzeeyi giro mwaniga otuvire mangu mwanikagumba gyawulira nti eno bwagibakuba tebasigala waggulu oyo bamuyise nkalubye egodo
Netulumba ewo mwana omulenzi abadde asigaddeyo gwe bayise meter box luyimba ekyali kusa okuva ekiro wabadde otudame nga tukukyaye nnya ti watumanyiza okutuwa ebyomuddiriŋŋano olina omutuba akabina mulowooza ki bibeerako oba ebinene yadde neekubako olubuto twandirowoozezza bino ebifo omutuula emikka gyotukuumulira indaba era osusse tulwadde tuggwawo entumbi zifuuse ng'entumbi n'enjiya ng'omugezi kwe kwevaamu nkugambeko okubeera osusse kubajjukira ne twava mu kibuga twali mu takisi n'otukwatira era katima n'ojja owaayirizaamu afande eyali atudde mu maaso g'owaswaza omukulu tusse awo ne tuvaamu okuwona tubanzibanze okuggula enzigi anti omwaziyidde nnyo tuba tukyali awo nga twewumbyeko ng'obubina obuswera bwe obumanyi mu mbeera y'okukwata katima oba obuyise ne busunga ng'obulalu nga bunoonya ekirabo ekibuweereddwa omukulu ne bumugwako omukulu nga n'obunga obungi nga bweyuna nnyo kabina awava ekibambulira nawe omanyi obuswere obwo bo bujja bunoonya ani atuwadde ekirabo buza okumwebaza kakati sikugenda kukulwisa oyo abadde meter box genda tuleetera self contained mu kolabo ne mwana munne gwagenda okukwatagana naye bweti wetugenda obaddiriŋŋanyanga webadde bawulikise self contained yasooka kamotongo naddako mita nkalubi egodo ate mita box asembeyo kikuba ekikulu ekiyiseeno kiri kokakoka mutwe yenseeno bino kigambo kimu byange nakigambo ekyogera kigattibwako nambaako byange nesige byange neitambulira byange neeriira byange neegabira byange yenseeno neyimbira byange finals edakiika ziri 10 ziise ku mukaaga ogwekiro ekyolunaku olwaleero tubatwala katulumba tugenda mu kolabo buli omu kuba n'abaana apeyalinga n'omwana omuwala jjukira naye nti yadde bapeyalinze abalenzi basigala bavuganya bokka n'abawala basigala bavuganya bokka era omu okuyimba obubi mu kolabo tekireetera munne kuvaako nedda wabula ate ayimbisa self-contained ne kaomera ne bafuna emizindaalo pressure ya love Farida Walden beautiful one nkakuweereza ako akayimba ako maya tukumanye nti oli ku neyimbira byange kakati era abaana babano ayita mu kayimba kewali kaomera alabika buli omwasooka n'akomentinga ku mugogo gwafunye kaomera abadde talinakyamuka naye alabika ze ku luno ng'ali refreshed abaako kyotugamba kaomera ne mwana mulenzi self contained bayimba pressure ya love Farida Walden ye yaluyimba ne mwana mulenzi chosen blood ne balumba babano tugende sooka olindeko osooka n'otuwamuku sample y'abali kubanga Farida Walden ne chosen bwe bayimba omuntu n'awulira kyakya asuubira kino gye bayimba Farida Walden ne chosen blood
tetuli echa beautiful sister Farida Walden yemerera mu Ngereza kati akaimba uno mwana gwebaise kaomera agenda kuimba nga Farida Walden ate mwana mlen self contained agenda kuimba nga chosen blood katubalume ne tulumba tugende banange tugende Eya soka wa musiga mukenenya chokanze nempakana Nokuvi wa musiga nziku elanze nempakana Naya tentidemu mwami wangoli mwenzi nyo Obulamu obutwala just for granted you are so careless my dear Chenkusaba tukozese bulungi gwa kapira twekume Abana baffe bakyali bato gwe daddy tubawerere Tetuyambala Firao nawe bebagamba balimba Tindi mwezi munange Obo bukodyo wabakusa tobafanga ko Tetulye siga Nibera nawe Appetite ya kabo zingeri nye Twekume munange Muno muradde wakututa tuleka abana nga bato Jagala obukodyo businga okusanyusa Nga wenkulaba bwemba nkuwa Njagala ondage woyagala nkukwate nga wenkulaba nkwatawo Njagala manye ebisinga okukusanyusa nange bwemba nkuwa Kaomera I want to touch your soft buttocks Kissing you and loving you because you know I love you. When kuda mantinda kushaka, manchtegeza. Kwagananga mama fina wayagale mindi. Mukwano chobo manya. Appetite ya love ngeri nye. Tokume munange. Buno muradde wakututa. Tuleka wananga bato. Appetite ya kabo zingeri nye Tekume munange Muno murade wakututa Tuleka wananga bato Ea soka ya ngambo ntu ya famukene nyachoka nzeri mpakana No kubiri wa musiga nziku elanze ni mpakana Na ya tentidemu Mwami wangoli mwenzi nyo Obulamu obutwala just for granted You are so careless my dear Chenku tukozese bulungi gwa kapira Twekume Abana baffe bakyali bato I wanna touch your soft buttocks Bolambo Justera Nyanzi yafana nyo mkulembeze ya chimuomere nyo chikambe cho ate singoma ya chita mnuzungu mnuzungu mote chiri wawala yu maraga chogira buttocks ya chiri fine neo Justera ate kizao mwana kabotongo aline lake garish aita mkola bochi farmer Shiba, netulumba kati ono Kabotongo and who? Lucky Gerish. Lucky Gerish ya imba nga Shiba wa ikibenda ya Kabotongo. Nekasi na vivyo, Kabotongo nekanze vako, Nawe wera, kati wera gachi,
Oli mubi naye werabawo werabe kati weragachi Oli mubi naye werabawo Nokubamba denkuyambe amasogo gasaidi kono Olegembaliga lake bambe oyina nebisirani kebejita yakugwa kono Nawe werabe kati weragachi Oli mubi naye werabawo Werabe kati weragachi Oli mubi naye werabawo Kabotongo nze mpulira nswadde navudde wakanga nkwesunze ekyoko tusowa natonvuma agasajja Weno tunulanga era pusi nkulaba mpulira toonja mu kyoko oli wano wenna weraleri Eko oli wa mululu Bawo kundi oli wa mululu Olega mata mulingo obutiko Ochuma n'engatto Kaolimba no bambikirizo swadde Zeno gola wano mpitibwalake Nawe werabe kati weragachi Oli mubi naye werabawo Werabe kati weragachi Oli mubi naye werabawo Nokuwamba denkuyambe amasogo gasaidi kono Olege mbaliga Lake bambi olina wabisirani Onusa nobugolo Lake bambi ochuma kamwa Nebintu byo wabiri makulwazi Kevejirita ya kugwa kono Kabotongo twaleri kabotongo Zempulira simwagala Na yegwe omuleta Bambi livu mialoni Mpulira nze no mutima tegukwagala Genda Sibula ongambe Gebishi nkuganye nze nganye Nawe werabe kati weragachi Oli mubi naye werabawo Werabe kati weragachi Oli mubi naye werabawo Kabotongo ndekanze Sirina bibyo Njakulo pewa mama Ndeka sirina bibyo Chonyi mieko Oli wa mululu Kabotongo Basombye Hey! Asombye Ololimba Sire rurangulo jano vano uwele mbu Mwuzo kuimba Era nko kanyoze Basombye Era mbu Nia inario kamu gama Ndiyo Ogana bichingo lina kabi Ngele burundi Ndabara wa imbaliga Takata achamu na inanga tegera Nchia mwala wada soka kwe ganya kovi ya just Ostegera Kugama ntite ya tze watu mfululizo Uwabude uchari uobo kugana kwa just Erawo muna atika lila mulo okei Zisinze Mbubonaba choka kugani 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 Tuwe ine mtu wa ine vyo kola angata kukwe Mtu wa ine nanguni pari mkundu kati ya gaya Mwezi Ugani na mwezi ngo mtu wa liyao Hei Ochulite Netu ingizao Omugogo umulala Ono bamu isani Ono tumu isi Black Mamba Black Mamba Ali ne Meter Box Ne Meter Box Mimbachi Muli mochi Muli mochi olwa mwana muwala Meribata ne munne gwe bayita Nati Nathan. Nati Nathan ne Meribata bo bayimba batya oluyimba mulimu ki ate na bano lyoke tuli bwe banayimba. Netulumba kati oyo Mary Butter ne Nati Nathan agenda okuyimba ebya Mary Butter bamuyise Black Mamba ate agenda okuyimba ebya Nati Nathan ye Meter Box tulumbe banange Meter Box funo muzindaro tulumbe netugenda
Muri mwenkwa, mukabinako. Zito banaba. Muri mwenkwa, mukabinako. Zekulabula na eto mpuira. Wali woti, embe wongo jise. Wali woti, enswalanga zija. Wali woti, awo woti de wali woti. Chana kuhuli chichafu, zemye kugamba tobi ulira. Uzunga vuzuzo ulinga, aswa this Bia kugamba tobi ulira, this last warning ze kugambe. Zenja kuzaye wasenga au, Kale kwa unyana kamuli chichafu na kuko wazen kuko biegende wasenga wakubuli lile. Ze mitaboki sigende wasenga wakubuli lile. Muli mwenkwa, mukabinako. Ebyongamba onfukudde neseno wabula mwana gwe onfukudde ebyongamba ontankudde laba wotulidde gwe wakimukolesa n'enswera oli mukyafu omala mwezi nga tonabyeze nkuwonize wasega ogenda kubulirire kale ogwana okyuse mu gwe kubange wamulabe katuwabulirire What did they want? Kale omugogo wabula yogumu gwegwana mwana mlenzi nkalu byegodo ne princess Shina mana bagenda kuita mkaimba shi muita mlimba shi ontuka baita mu ontuka olwa Dr. Hilderman ne Karo Nantongo bo Dr. Hilderman ne Nantongo bayimba batya era nabano bagenda kuyimba batya Mani agenda kuyimba ebye yenkalu byeggodo ate agenda kuyimba ebya Karo Nantongo ye mwana mlenzi mwana mwala princess Shina ne tulumba tugende bana mwana mwala ne mwana mlenzi tulumbe ne tulumba ekisikirize ekisembayo olunaku lwa leero Igwe, Princess Shina Igwe, my best choice. Newe nkugulira lole ya dodo, manichi muntino gwe nafuna sika, mwana gwo sika. Honey. Wafumba lulia vinyewa, no mungo yo fumba, na kango fumba, ne vinyewa. Olinge ya fumbi wako, mukwano,
wakuguka osika mwana gosika amala siwe goda inkakasa mwana gosika wasika mohani ode amugana lunako mubanji olina kubagwamu omukwano byenjagala nkakasa n'ebinyeebwa ofumba n'akawunga ofumba n'omuceera ofumba n'omugoyo olinga eyafumbirwako mukwano wakuguka osika mwana gosika alasibegoda kabesome bamuhani nkakasa omutendera ogwa kolabo bwegutyo bwegutandise olwaleero abaana ndowooza obawulidde bulungi nnyo kakati ndowooza tugenderawo ate mu banesalira byange byange omwaka guno.